Abale nyo kubanga mugoberera olusali nasif. Mujebale ko jemutu sake ngalu. Kakati, Dr. Hilderman. Dr. Hilderman, mchimanyi nti ono kakati MP Mulonde. Wasaidi zeri, imawokota. Avudeyo na agamba nti yagaana okulya mu Bobi wine olukwe ng'aweereddwa obukadde 8 obw'ensimbi za Uganda. Naye n'agaana okulya mu Bobi wine olukwe. Musajja ono mukimanyi bulungi nnyo nti mmemba wa NUP era kadi yamuwanguza Said Zeye Mawokota yali ku kadi ya National Unity Platform n'amegga ne omukyalo omunene nnyo. Era muna NRM Ameri Yachamba de Minister Mulamba n'amukuba ekigo n'amusula ku ttaka. Avudeyo n'agamba nti bangi baali baagala okubanga tempo zibangula abamu nga bava mu NRM. Kyenkana era bonna nze mmanyi baali babuloka ba NRM. Baali bangula nga bampa obusente nsobola okubanga tempo ziva mu National Unity Platform. Olwo njolekera ekibiina kya NRM naye nalaba nga tebiina kye binkolera era naaba nga tebingasa kulaba nga njabulira ekibiina kyange kosa tempo ne principal wange Robert Chagwan Sentamu. Era sente zebaleeta obukadde 8 nazitunako obutunuzi nga saagala kumanya nga ate nnyina okubanga mbeerawo ku lw'omutima n'okwagala kwennina eri National Unity Platform. Dr. Hilderman oba Hilary Kiyaga yavuddeyo n'abanga tempozi ayanukula abo abadde bagenda maaso n'okubanga babungeesa engambo. Balina ba MP ze bamenya amannya nti bano bo newankubadde bayitewo ku kadi ya National Unity Platform naye bafuna dda ensimbi kwe gabaali adda okuva mu gavumenti ya NRM oba baali adda okuva baali adda ensimbi okuva President Museveni. Naye bino Dr. Hilderman yabisambaze n'agamba nti no, bino tebiina makulu kubanga singa nali wakulya mu President Robert Kyagulanyi olukwe, singa nali wakulya mu National Unity Platform olukwe, singa kyakolebwa dda kuba emirundi mingi bantuukiridde bampadde ssente nyingi zoloza nti mutufu zitengula omuntu naye siina kye nali nkoze era sikyukangako. Mutufu omuntu watuuka okuwera obukadde 8 obukadde 8 oli ayinza okiraba ng'ekitono kuba oba tokukwatangako naye ate era n'obuwa omuntu ng'alina ssente kitiru n'omuwa obukadde 8 era osobola omukozesa ekyo kyagala omukozesa naye ate kati osanga omuntu ng'ade tayina amuwa obukadde 8 ate kati ekyo kiba kirala. Kakati ssente ezo nyingi nnyo kiba kikemo kyennyini. Naye Hilderman agamba nti nazigaana saazikwatako olw'embeera nti nnina omutima gw'eggwanga, nnina omutima ogutalya mu bantu lukwe. Nagaana ssente ezo era ne nnyimirirawo. Kadi ya National Unity Platform yasobola okubanga emutwala mu Parliament era kati Honorable alinza okulayira era n'agamba nti tebujja kukya nze ndi obusente sente olw'okuba agamba ndi musajja munywevu manyi kye njagala nywerera ku mazima. Dr. Hilderman watu wagenda maaso n'okubanga totola. Babuloka b'8 mbayitayita mu bantu ab'enjawulo nga bawa ensimbi abamu ne bayitika abamu ne basigala naye aba basigala kitegeeza nti oboolyo baali banywevu n'abamu okubanga tempozi balina emitima egy'enjawulo kujja abalala. Waliwo olukalala lwadde lutambula ku social media kwa tempozi ne platforms endala nga lulaga ba MPs abalulira ku kadi ya NUP naye nga balekanga baali adda ensimbi era nga bano balekanga baakulya mu lukwe oba baakulyamu olukwe bannaabwe bwe bali mu kibiina ekimu ekya National Platform oba n'abalala bali ku opposition basobola okubanga babegattako mu mbeera eyo. Kakati ye Hilderman agambye tekisoboka ssente singa nali adda naye nagaana olw'ensonga manyi kye njagala.